Nze basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ya Uganda ng'Abaganda bwe baagala Mmengo. Nafunyeemu okunyolwa olwa bannaffe abakola amawulire agatali ng'agaffe ge twakola. Nina ekifo ekimu nakolanga ku zimu ku radio ze nakolerako nga tusobola kufulumya story nga story eyo ekwata ku kampuni emu naye nga kampuni b'evunaana ate bo tebali represented, tebakiikiriddwa, tewabafunyeeko side yaabwe of the story. Byonna n'obifulumya wamu nti bano bagamba bati, bano bagamba bati. Wiki eyewedde mbadde mpuliriza ebigambo ebyogerebwa wakati w'obwakabaka bwa Buganda ku Kabaka ne omwami Haji Hamisi Kigundu. Nga amawulire zi radio, empapula, zi TV. Nga zonna zoogera ekigambo kimu nti Hamisi yawaabidde Kabaka wa Buganda. Amawulire ago ffe tetwagakolako. Amawulire agali ageewunzise nga tegajjaayo story yonna nga ejjudde saidi eno nga ewuliddwa ne saidi eno ewuliddwa. Kati abantu boogera Buganda Land Board bye yafulumya ku Hamisi Kigundu. Owulira, teboogera Hamisi Kigundu agamba ki? Kakati mbadde mbinoonyereza mbinoonyereza bino byenzudde. Ekisooka kanyanukule ebimu ku bibuuzo byammwe. Hamisi Kigundu tawawaabiranga Kabaka. Wabula Buganda Land Board be bawawaabira Hamisi Kigundu nga basaba ebyapa bye bisazibwemu ate abaliyirire. Kakati bwe kituuka ku kuliyirirwa bannange omuntu ateekwa okwekubira enduulu watyanga bagambye nti baliyirire obuwumbi kkumi. Newankubadde nga Hamisi Kigundu alina ebintu bingi mugagga ezo sente azirina naye senga yali musiru ng'amala gafiirwa bw'atyo senga tetakyali mugagga yalina okwekubira enduulu n'ajulira mu kkooti singa bamugamba nti ogenda kuliyirira obuwumbi abiri. Obwakabaka bwa Buganda gukusinze buliyirire obuwumbi asatu. Hamisi Kigundu yeekubira nduulu nga bamuwawaabidde aba Buganda Land Board. Waliwo ekibuuzo ekirala nakyo kankyanukule ng'abantu bagamba ye kennyini nalabyeko n'abalala abatategeera bulungi ababadde bamuzannyamu emizannyo nga balaganga Hamisi bwaliko ekikyamu ku mutwe nti yasooka n'agamba nti abitadde abivuddemu. Ate kakati essaawa y'emu ate ettaka lyali agambye nti alivuddeko ate alizzeeko. Kakati njagala kubategeeza nti bw'abanga agenda kuliwa bamugambye abaliyirire lwaki teyeekubira nduulu ajjewo keesi eyo egenda okuvaamu okuliyirirwa. Nduuzi kikitegerekeka bulungi. Bw'aba yali abivuddeko ng'ate bana bamuwawaabira bagamba nti alina okutuliyirira kati lwaki teyeekubira nduulu mwe kye muyita nti ate yeekyusizza. Yeekyusizza teyeekyusizza wabula addukidde mateeka bajjewo biri amateeka ga mutaasa okuggyawo biri ebiraga nti bwe gumusinga alina okuliwa okuliwa. Essente ani azimanyiza analiwa? Kye yava akomawo nate n'agenda mu mbuga z'amateeka afune obwenkanya. Ensonga endala, waliwo abantu abagamba nti Hamisi Kigundu mubbi naye ate ne bannaffe abali Mmengo nabo mu Buganda Land Board katuboogereko kubanga nekenenyeza empapula eza Haji Hamisi Kigundu nga omu kubavunaana Hamisi Kigundu ayitibwa Bashir. This is very funny. Yomu kubalambula kubanga Bashir musaveya wakiso jukira Hamisi Kigundu ettaka yaligula wakiso bebali muguza. Kakati omu kubasaveya aba wakiso yagenda ku ground n'akakasa nti ebintu bya Hamisi bituufu era eri ewakiso oyo Bashir na proovinga nti bituufu ebyapa ne byoka bikolebwa.
Wetegereze ensonga eyo. Kakati ate Hamisi Kigundu yeewuunya nti Bashir omusave ya wa Wakiso eyatuuka ku ground n'alaba ebintu nga ddala bituufu, ensonga ntuufu, ettaka ttuufu. N'agenda ate Wakiso ng'omusave ali akiikirira Wakiso eyatunda. N'akakasa n'apruvinga ebyapa n'ebikolebwa. Ate kakati era ye musaveya owa Mmengo owa Buganda Land Board. Ate kati yali Mmengo y'omu ku bawawaabira Hamisi Kigundu. Kakati wembuliza mwe bannaffe bannamawulire abawandiika sitoli za Buganda Land Board nga Hamisi Kigundu temusose kuwuliriza side ye, mubeera benkanya. Hamisi Kigundu ebintu byalina waliwo ne Bashir we yasayininga ng'amulagira nti genda osasule. Kyewuunyisa. Kakati we tugambira naffe nti naye ekyo tekibeera kwekubiira ene wa Hamisi Kigundu wakakasa nti ebintu bye bituufu. Ate Bashir y'omu Mmengo agamba nti Hamisi Kigundu Mubbi ettaka yalifuna mu bukyamu, ate nga wali omu ku process eyateekateeka empapula zonna eza Hamisi, ettaka lya Hamisi n'atuuka n'okufuna ebyapa, prosesi wagirimu wagyenyigiramu. Kakati ate Bashir ali Mmengo agamba nti Hamisi takalifuna mbuchamu, kamishona, kamishona wa lands asazemu ebyapa ebyo, era ne Hamisi aliirire Buganda Land Board. Kakati wano wetwagala okubuuliza, okunoonyereza kwe tufunye kulaga nti Bashir ono y'omu ateera mu surveyor owa district endala ngo JK ya Wakiso, waliwo ne district endala gy'akolera ng'omu surveyor. Omuntu ono mutuufu? Omuntu ono teyetaaga kunoonyerezebwako? Owange w'ekitiibwa kalisoliso wa gavumenti Betty Kamya, Bashir teyetaaga kunoonyerezebwako? Tafuna misaala ebiri, alina district endala, ate naye akola nga surveyor waayo, ate akola nga surveyor owa Wakiso weewaawo, ate era ye surveyor owa Mmengo Buganda Land Board. Tusaba kalisoliso akatambi kano tugenda kakuweereza, nga sinaba kusituka kujja mu ofiisi yo otuyamba okunoonyereza ku munnaffe ono Bashir akkiriziwa okukola mu ofiisi bbiri okufuna omusaala gwa mirundi ebiri. Ekyo kimu. Kamishona wa lands ate naye waliwo twebuuliza ebintu byatambula bitya emabega, waliwo influence, waliwo abaakukaka ne bakozesa ensobi, bino bye byaliwo. Mu lukiiko lwatuula mu ofiisi ya kamishona ow'ebyettaka kyasalibwawo nti Hamisi Kigundu ne Buganda Land Board bagende bagulewo boundaries ensalo ku ttaka eryo kizuulibwe. Hamisi agamba nti ettaka lye lya public land, ate Buganda Land Board ettaka lyayo libeera mailo land. Kakati bwe baagenda balabaani yayingira ewa munne, ani mutuufu ani mukyamu. Hamisi n'afuna abasavu yabe ne Buganda Land Board n'efuna abasavu yabaayo. Era Buganda Land Board erina ekitundu kya ssente kye yasasula, ne Hamisi alina kye yasasula. Abasavu ya ne bagenda ku ttaka ne bakola lipoota, biki bye baazuula ne babitwalira kamishona. Kamishona kye yasalawo kikontana ne lipoota kyegamba. Awe na atandikira.